Mami Bindeeba tukuwe kitiibwa naye unfortunately process je wakola ne mukyala Sofia yavaamu omwana. Process eye mabega sije tunoonya welfare ya mwana. Jangu tukwatagane tulabirire omwana ekyo kimu. Ekyo okubiri and most important Mwami Bindeeba bw'oba tokkiriza nti omwana wuwo. Kubanga ekizibu kyenfuna mwekyo ekyo tubiwulira mabega. Ye tannavaayo kukyogera. Bw'oba tokkiriza nti mwana wuwo jangu gwe in person. DNA ekolebwe ku mwana naawe. Tutandikirawo tukanye ku ndabirira y'omwana. Yes. Tuyanza nnyo oyabadde kanso Martin Muhumuza. Z'omukyala, ku nsonga z'omukyala akum Sofia. Kanso Muhumuza tugamba nti yavaayo nge concerned Ugandan citizen n'asalawo awo omukyala on justice. Nsanyusa okusinkana kanso. Nange sebo, nsanyusa okusinkana mwami waso. Abatubulira amannya go gonna. Amannya gange nze kanso Martin Muhumuza. Sebo. Ndi munamateeka ate ndi commissioner for oath. Esi yandiyagadde okumanya. Kanso ensonga y'omukyala Sofia akum eza claiming ez'omwana ozirabaddi otya era otandika dezingira. Well njagala nnyo okusooka okwebaza waswa kubanga ekyamazima interview gye nasooka okulaba yaliyo nembeera concerned nnyo nendaba mukyala Sofia nga akaaba nga nnyonnyola ensonga z'omwana and considering nti nze mu mateeka gange natwala nnyo practice erwanirira eddembe ly'abakyala n'abaana. I got concerned because I have bias in women rights and children's rights. So nga munamateeka n'ensalawo nti ekimu ku bintu bye tulayira nga tutandika omulimu guno kwe kuddiza society n'ensalawo nti nga pro bono obuvunaanyizibwa bwange mu kuddiza society kanjije nnwanirira eddembe ly'omwana. Kukitereeza obulungi sajja kulwanirira ddembe lya Sofia. Sajja kulwanirira ddembe lya Reipi. Sajja kulwanirira ddembe lya Mwami Bindeeba. Ndiwo ku ddembe lya mwana. Ebyabwe ebyabakulu. Focus omwana ayambibwe akule nga alina belonging. Kuba mu ssemateeka you have the right to belong. Omwana alina okuba n'amaka agatata we. Tata one bwaba mubi ye tata mama one bwaba mubi mwami waswa toyinza kera no gamba nti anze tata wange kubanga taina bizimbe byenkana bya mwami Sudiru nze mwami Sudiru tata wanga processes za ro omwana eri nacho era za do mwana ino buvunanyizibwa mu mberaze mu busobozibwe okujja okulabirira omwana eddembe eryo lituzo okulwanirira tetuzze kumenya tuzze kugatta omwana alabirirwe amateeka galagira awebwe welfare asome kuba omwana oyo tomanya olwaleero muli ba journalist omwana oyo enkya yajja okubeera journalist atalwanirira abaffe omwana oyo enkya yajja okuba president president waffe omulungi Museveni tetuyinza gamba mbu ye yasomera mu mbeera eyasinga okuba ennungi oba ye yava mu maka agasinga okuba amagagga naye yaweebwa opportunity kati omwana ono tumuyamba afuna opportunity ng'aweererwa ajjanjabwa alabirirwa ebisigadde obusungu bwa Sofia ne Bindeeba bubawe buli ibi byabwe tebitukwatako. Exactly. Okwongera okubuuza muko abantu abali abasinga they are ignorant about the law. Eteeka ligamba ki ku mwana ng'oyo agambibwa okuba tali neglected? Eteeka teririna well kankitereezeemu maybe kyoyagala okubuuza kye kino kuba etteeka ligamba baana bonna. Etteeka ligamba abazadde buvunaanyizibwa bwabwe okulabirira omwana oba abaana be bazadde. Tebigambako muzadde, tebigambako musajja oba mukazi, abazadde meaning omusajja n'omukazi kubanga mwami waswa tetujja mansantungo tuli mu Buganda. Process ezaala omwana emanyikiddwa ebeera process ya mukyala na mwami waje bamuzaalidde biki bye bakkaanyiza nga tebannamuzaala biki bye beesuubiza ebyo tebitukwatako
fetu yingira omwana amateka gayingira mungo omuzadde ndi mulabirire kyekyo kyetugamba oba bo batabuka lavu yabwe netakola oba kite bitukwatako omwana amateka galagira kumulabirira exact onakula lero mchala Sofia ndaba ali ku office yo Mwasuze mtiano nazize ku office wa council ngera tuze kunsonga yo mwana yesebo suba tusabutu guidinge mu kubungo kuogera obabyo obusubira tandikira yefre sibye tuva kuogera mu tuogedde mfunde eziwera naye olwa lero formally tutandise process eya mateeka mukulaba ngomwana naye bwango lwalero kye tutandikiddeko bintu bibiri officially mwami Bindeeba tugenda muwereze ebbaluwa emulagira emujjukize kuba teko bakimanyi kubuvunaanyizibwa bwe waina ku mwana shifra ekyo kimu bati ekyokubiri nga bwe bwayatunnyonnyola nti waliwo DNA yakolebwa edda emyaka esatu nga results tezimugambibwa tuwandikidde executive director wa Mulago Hospital nga tumubuuza ensonga lwaki results tezategeezebwa mukyala era lwaki kitutte emyaka esatu kiki ekiri makkati awo responses zetunaafuna mu ebyo ebibiri ze zigendo tuguidinga mu step eddako however to make it very clear tetuliiwo kumenya twagala mwami Bindeeba zera mu baluwa tumuyise aje tuteseganye ne Sofia tebateseganya ku nsonga za love wabula bateseganye ku nsonga z'okuzani shifra omwana bwana agano chikola nga tukola process eddako eya mateeka so for now wetuli awo nga tukatukena kudda ku mchara Sofia katini chembuze ekirala banama ulire okuli nze divorce matovu kuliko ne Saimo ndozo bene bana aba nayo busofa bwale ofisho binategede twafunye intention to sue ngeva wa mami Bindeeba ne muchala Raypi wagomita Remy era not ita mu Faruk sakozi no kama tuje abantu bonna kitufu okutereza musaita mufaruku kubagamba kujja wabula bwe mwafuna obuzibu obwo mwantuukirira ne munsaba n'ensalawo muyinza wamwayita mufaruku ne tugamba nti ensonga eno gye babagamba obbaloperako ffengaffe tubirivi nga nsonga ntuufu gye mwakola n'olwekyo nammwe tusazeewo ensonga zammwe tuzikwasaganye era balooya bamami Bindeeba n'abamukyala Rehema twabamaze dde okubaddamu olwaleero tulabe bwe tutandika ensonga ezo ebinaavaamu ebisinga mujaba mu birabo mukyala Sofia ensonga z'omukulu oziwulidde saba obeko kyogamba ensi n'ekyomugamba ngayo mwami okusingira ddala neebaza buli ataddemu omukono buli ataddemu amaanyi ge amagezi banage mbebaza nnyo mbebaliza ddala ndi mwetegefu nnyo kuva dda ndi mwetegefu by the way yes lunaku lwe lubadde terunaba naye ndoza lwe luno sebo mwina kyembuuza tebaagi nze saagisaba nga nze wabula okuba teka ku pressure school fees bone bagamba tetusobola kuwa school fees nga tetunalaba DNA. Ne bagamba DNA mwe mujagala. Nze sigenda gisasula. Ne bagamba kale tuwe omwana tugende bakebere omusaayi. Era nange kye nakola namujja ku ssomero bali mbibuuzo ne mutwala zaali ssaawa nnya Mulago ne tugenda ne bakola kubanga be baagi insisting bakole ki. Ne mbawa bone bagenda forward. Oluvannyuma ebyafuluma. Tebambo lya results ngabo. Yes. I kept on calling them.
Nibanga mbalinda kwa mthiru ikiso jaku jifona. Na emu naite vanzi lilamu. Mpaka lero. Yesevo. Nchibuza chiechu. Tumaliza. Counsel. Mami Bindeeba tukuwe chitibwa. Na ye, unfortunately, process je wakola ne mchala Sophia ya vamu Omwana. Process ye mabigasije tunonya. Tunonya welfare ya Mwana. Jangu tukwatagane tulabirire Omwana. Echo kimu. Echo okubiri and most important. Mwami Bindeeba bw'oba tokkiriza nti Omwana wo. Kubanga ekizibu kyenfuna mu ekyo, ekyo tubiwulira mabega. Ye tannavaayo kukyogera. Bw'oba tokkiriza nti Mwana wo, jangu gwe in person. DNA ekolebwe ku Mwana naawe. Tutandikirawo tukanye ku ndabirira y'Omwana. Yes. Tuyanza nyo oyabadde Counsel Martin Muhumuza. Za. Era omulundi ogwasooka. Ensonga z'Omwana zoogerwako taata wa Mwana na maama wa Mwana. Teriyo muntu ayina buyinza kusaba DNA nga tusoomu ku bazadde ba Mwana. Mwami waswa nga bw'omanyi nga bwe nagamba. Osobola okulya emmere nga lubuto lwa mulala lwe lukuta. Process ezaala Omwana. Abasaba abalala DNA ebaaliyo. Oyinza n'osanga tebamanyi bano nawe baali. Abaana bazaalibwa mu mbeera ez'enjawulo. Mukyala Rehema talina buyinza. And I repeat, legally talina buyinza kusaba DNA eya Mwana wa Mwami Bindeeba. Mwami Bindeeba y'alina obuyinza ogisaba. Naye ekisembayo ate nga kikulu. Nze nkiwa. Mwami Bindeeba tayinza kusaba DNA. Ekuba akimanyi Omwana uwe. Mu mateeka olumu silence amounts to consent. Mwami Bindeeba tuogera ku nsonga z'Omwana asirise. Tannavaayo kukugamba nti tukole DNA. Muyinza n'okuba ebigambo bya DNA mu mbimuwanda mu kamwa. Nga ye akimanyi Omwana uwe. Kiringanga kuwasa mukyala. Mwami waswa fena tuwasiza abakyala. Okwata omukyala gw'ogenda okuwasa n'omutwala ewammwe. Si gw'omulaga nti bannanga oyo gwe ngenda okuwasa. Waluwa kuogerera. Bwe bakubuuza ewammwe nti oyo ye mukyala wo n'osirika. Kitegeeza ki? Mukibukkiriza. Mwami Bindeeba bw'aba wakanya nti Omwana si uwe yajja akyogere. Ndi muwakanya. Tukole processes za DNA. Ekuye si kuweereza musaayi, si kutuma muntu mulala muganda we. Muganda we si ye yalina omukyala Sophia mu process y'ofuna olubuto. Reyipi si ye yali ne mukyala Sophia. Mukufunisa olubuto. Meaning tayina buyinza busaba DNA eku Mwana. Tata Omwana nkiwakkiriza kyobala batannagisaba DNA. Yes. Katufenga abantu abulijja abatamanyi nnyo mateeka. Waliwo kye tuwulira kibozi oba nga bagamba Omwana wasukka emyaka etaano. Tata windows etaano bamusanvu. Nga bakusaba full custody y'Omwana. Kye kiba kigenda maasa awo Counsel nga we wagambye gy'oli mukugu oli focused nnyo ku nsonga z'abaana awo mukyala Sophie ne Mwami Bindeeba kangabe Mwami Bindeeba akkiriza nti DNA zivuddeyo oba akkiriza Omwana wange kati mumumpe nga Rape we yagamba abaana ba Bindeeba bonna babantu awo tuyimirira wa nga bw'oyogedde nti of course ekyo ekiboozi mukiwulira naye eyo si stand ya mateeka. To be very clear, omuzadde omu ku bazadde asobola obeera ne custody y'Omwana. Kkooti esobola ogimuwa. Naye tuyina ensonga nnyingi ezitunuulirwa. Nga bwe mbagambye amateeka gagamba ng'ekintu kyonna tekinnasalibwawo ku Mwana. Welfare y'Omwana y'ensonga esooka obukulu. Kati okugeza. Mu welfare nga mulimu ne sex of the child. Because it is desired nti Omwana omuwala abeere nani? Omwana omulenzi, it is desired of any. Na isi aida si chechimala. Tutu nulira tu welfare y'Omwana. Enasinga kole wako ngo Omwana aliwa. Kati Omwana ine miaka 13. Na ita atatamu wanga koku buyambi. Tata oyo yugamba ina welfare y'Omwana kumutima gwe. So, buotu nulira condition is ezo zona. Welfare y'Omwana jakuba best protected. Ngo Omwana aline mchara Sophia. Kubanga welfare ajikoze ke miyake kumineza tu. Yes. Abidamburu deburu njinyo.
Oyagala omukulu gw'enjawulo gubere n'ebijjukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 7, 5, 5, 7 emu emu, 7, 7 emu. Oba noti 7, 7, 7, noti 2, 3, 4, noti 5. King Montage Photo Studio. Fetu sobolo kuwa bijukize birungi. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.